kubadde kujaganya nga bagizwa esivira bwabadde banjulira abakulembeze bwa abajja ku kisaawe kya Villa Park ensangi. Mu nkyukakyuka ezikoleddwa, Pulezidenti wa Villa Yinginiya Ben Misagga ayanjudde akakiiko akapya kagenda okuddukanya nak'emirimu nga kano kw'otadde n'obukiiko obw'enjawulo omuli ak'ebyensimbi, abaagizi n'obulala bungi. Members naye nga buli omu alina ky'agenda okuba nti ateekako essira. Executive Committee member asooka Emma Muwanga ali ku bya welfare. Emma Muwanga bajja munyumiza. Akola ku security ne safety. Katongole Seregias. Bwabadde ayogera eri abaagizi, Misagga abasabye okusigala nga bakkakkamu n'okwewala entalo, ky'agambye tekikoma kutta mpiira wabula n'okuleetawo enjawukana. Agasseeko nti ekisuubirwa SC Villa kwe kulaba ng'ekiika mu mpaka z'ekikopo ky'amaklabu za Africa omwaka ogujja. Bagambye nti nze ndi muzadde, nze bw'oŋŋa bw'onyiiza nga nkusirikira. Kubanga mu mujjukira bulungi abaaliwo, nze bwebaagaana okunnanga nti ndi Pulezidenti wa Villa, mwampulirako ku leediyo. Nze sayomba na muntu, nagenda n'empapula emyaka gyange 10. Misagga annyonnyodde nti abatendesi abazungu bakwasiddwa eddimu ly'okulaba nga Villa eddamu okuwangula ebikopo nga bwe gwali emyaka egiyese. Mu kyo ku bazannya namba naye babadde nabo basigazza 22 bokka abatendesi be balabye nti balimu omulamwa. Kati ayagala abasambi 26 bagenda okuteekamu amagezi, tayagala bantu 15 kubanga bali ku Villa Park tebakola ki, tebaggwayo. Mu bo mulimu Moses Musasizi ngone director w'ebyensimbi, Mutale Kiyimba yakwira ebyamateeka, Jumba Muhammad yavunanyizibwa ku kubunyisa enjiri ya Villa, ne Fred Tuliatemba nga esaba wandiso w'akakiiko akakulu. Olivia Nakate, WBS TV, Kampala.